kikuwe bantu ekitiibwa kintu kikulu nnyo kubanga ne mu bulamu kati wano muli bakozi bangi muteeka okuwangana ekitiibwa bw'oba wakulira mu maka nga towa kitiibwa bakadde bo toyinza na kuyiga wano kuwa banno kitiibwa tosobola nze abaana mbalaba nnyo ku mutimbagano nga bavoola abakulembeze nawe bamanyi okubeera bali eyo ne banzanyirako kati oyo wataweredde Katikkiro kitiibwa agenda kiwaani era mbasaasira nejjo mu lukiiko nabyogeddeko naye mbagamba nti omutimbagano bw'obanga gwe gukozesa oba byakuvuma bantu oba bya buseegu waliwo emikisa mingi nnyo omuntu gyasobola okufuna kati wetwogerera bantu batunda ebintu abantu bafuna emikisa ne bamanya bye baagala abalala basomerako naye kati gwe oli mu ebyo kitegeeza nti lujja kukungula ebintu ebifaanana bwe bityo ekitiibwa okukiwa abantu kitandikira mu maka era omuntu ayinza okwogera ebyensumattu oba ku Katikkiro oba ku muntu omulala yenna omanya nti yakuzibwa bubi era bwetabantaanya ajja kudooba n'obulamu bw'ensi kubanga tomanyi kuwa bantu kitiibwa okuwa abantu ekitiibwa abamu balowooza kufukamira biki ebyo nabyo gyebiri mu nnono ez'enjawulo naye okuwa omuntu ekitiibwa kwe kumanya nti buli mu mbeera mw'obeera buli omu alina omugaso n'okumuwuliriza naye bangi tebakimanyi era kiva ku nkuza ensonga y'amaka nkulu nnyo mukuza Buganda ku ntikko abazadde bateekwa buteekwa okugunjula abaana mu mpisa ennungi ez'obuntu bulamu omwana kyakula bw'aba akula ekintu kyonna kyakula nga kibi ng'akitegedde ayinza okukyuka ng'akuze olw'embeera naye emirundi mingi akigenderako